weewaawo akati bwe tuba tukola Lubaale ayanukula, bw'oyita abalongo baanukula, bw'oteekawo ensawo ya Lubaale eyanukula oba bw'oteekawo ekibbo kya Lubaale kyanukula oba bw'obeerako ekintu kyonna ky'otereezezza osobola okumanya ekintu kino nti kyenkola kituufu oba nedda. Kyokka egezesezo mu nsamira yaffe eya Lubaale oba mu bintu bye tuteekerera ffenna abazzukulu b'ensi, osobola okuteerawo Lubaale ekibbo n'ofukamiramu ate n'oyongera kwavuwala oba n'oyongera bizibu oba n'ozimba kasubi kyokka mu kifo kya Lubaale okuwa obubaka obulungi ate n'akuwa nga bakulaga nti bakukuba. Kiki ekituviirako okugamba nti Lubaale ayanukula oba Lubaale ayogera? Buli lw'oyita abaana balina okwogera, waakiri ekiro osobola okuloota abaana nga bakusaba amata, awo nno n'omanya nti abaana baayogedde. Bw'oteerawo Lubaale ennyumba, waakiri ekiro osobola okuloota nga waliwo abantu abayingira mu nnyumba. Akati entambuza yaffe ey'ensonga tulina okubeera abagezi n'ebintu bye tuteerawo Lubaale. Eri omuntu asobola okutambulira Lubaale ebbanga eddene obanga waliwo akutambuza obanga batutambuza abantu, kyokka nga Lubaale akulaga nti by'okola zigizzaga. Buli lw'oloota emmotoka tuleera baba bakugamba kutereeza nsonga. Singa oloota pikipiki ng'amataala gaaka ate n'ogenda ogivuga nga gazikidde, omanya bumanya nti mu kutereeza Lubaale obadde ogezaako okutereeza naye ate ebintu tebituukiridde. Akati twagala tuwulire omwami ono. Omwami ono ateekwa okuba nga abadde n'ensonga z'atambuza akabanga akaneneko, kyokka okusinziira mu bubaka bwo ssebo bw'otuwadde njagala ffenna tubuwulirizeeko. N'omwana omuto ajja kuba akiraba nti entambuza gy'obadde otambuzaamu Lubaale si yeeyo. Obadde okola ebintu nga ogezaako okulabika nti otereeza naye ate nga by'otereeza birizagazzaga, zigizzaga. Kale katuwulirize obubaka bw'ono omwami. Naye yennyini bwe tunaba tumuddiramu ajja kumala okukakasa nti bulijjo bye mbadde ntambuza bibadde bifu. Weza nnyo, weza ddala. Weewaawo. Nafunye obubaka nabadde mu kifo w'enkolera kati wabadde kijjendi mu kukola wayalingi ddala nga ligaanye okwaka. Naye bwe namaze oggikola kwe kwata ekkubo ngende okubemu kye bayita try. Kati nagenza okubamu try, nagenza ogivugamu bwe nti ate ng'ettala ligaanye okwaka. Kwe kwata ekkubo ngikomyewo ngikole. Kakati omwami agambye nti yabadde akanika pikipiki era mu kanika pikipiki yabadde akola ekitundu kya wayalingi, kyokka ekitundu kya wayalingi bwe yakimaze n'ayagala akolemu ekintu kye tuyita try oba okugezesa by'akoze oba bituufu. Musajja gw'ogambye nti bwe wagenza okugezesa ate ettala lyazikidde buzikizi era n'oga nti kanjizzeeyo nziremu ngikanike. Kakati ekitundu ekyo kiri mu nsonga z'otambuza oba z'obadde otambuza. Ensonga z'obadde otambuza Lubaale abadde akulaba bulungi ng'ogezaako okutambuza era kyekitundu nti nga nkanika pikipiki wayalingi. Wayalingi kyekitundu mu buli nsonda nti Lubaale yasoba, omuzimu gukubanja, Bamuyana akubanja, Kabaka akubanja, Ddungu akubanja, Kiwanuka akubanja, ye wayalingi akwataganya emisambwa gyonna oba amaanyi g'abajjajjaffe awamu okusobola okubeera ekimu muveemu ekintu kye bayita Lubaale ateredde, ke katuntundu ka wayalingi.
akatuntundu ka pikipiki kituntundu kya mayembe mu nsonga z'abajjajjaabo. Ekituntundu ky'ettaala obutayaka kituntundu eky'okubanga gwe mu bulamu bwo obw'obuntu tolaba gy'olaga. Kyokka singa ettaala limala ne lyaka kiba kitegeeza nti Lubaale aba ateredde era gy'oba olaga oba olabayo. Akati wasooka n'otambuza Lubaale, oba wafuna bibbo oba wakola mikolo ki, kyokka oteeka okuba nga bwe wagenda okufukamira oba buli lw'obadde ogenda okusaba bajjajjaabo nga tebakwanukula olw'ensonga nti nga biba tebikoze. Okitegedde? Katuyongereyo n'obubaka bwo. Nenziramu era nenjikanika ne lyaka, ate we nakutte ekkubo ne ngivugamu era ne ligaana okuddamu okwaka. Kati kwe kkomawo, mu kkomawo nabadde nkomawo aye ne nsanga we nkanikira nga waliwo tureera naye nga tepaakinze bulungi, ng'epaakinze mu ngeri ya zigizaga, ekyana naawo omutwe byonna biri waabyo. Amutima ne mbuuza muntu kyayinza okupaakinga bw'ati tureera tamanyi kugitereeza. Akati ssebo ogambye nti n'okomawo omulundi omulala okanike eppikipiki ettaala lisobole okwaka. Ogambye nti era bw'okanise era n'oyagala okubemu try era ne liddamu ne lizikira. Kyokka w'okomeewo okutereeza pikipiki osanzeewo tuleera. Tuleera kitegeeza kutereeza nsonga mu butereevu bwazo. Kyokka tuleera eyo ogambye nti ebadde epaakinze mu ngeri ya zigizaga. Akati otegeera ki? Era n'ogamba nti omutwe gubadde waagwo, ekyana kibadde waakyo, wamma nga empaakinga gy'epaakinzemu si nnungi, era n'obuuza ekibuuzo nti ani ono atamanyi kupaakinga tuleera apaakinze bw'ati? Kakati ekyo ekituntundu kiri mu ngeri gy'otambuzaamu ensonga oba n'engeri gy'obadde olina omuntu akutambulizaamu ensonga ze za Lubaale. Kubanga jjajjaawo abuuza nti muntu ki ono atamanyi kupaakinga tuleera apaakinze bw'ati? Kyokka nga mu bintu byonna byonna by'okoze wasooka n'okola ebyasooka era tewalaba mu maaso gy'olaga yettaala okuzikira ng'okuba try, n'oddamu n'okanika ogwokubiri era n'okuba try era ettaala n'eddamu n'ezikira. Kyokka wano mu kukanika obadde okanika n'eyaka ate bw'ogenda okuba try ng'ezikira kye ki? Nti bwe kiba nga kiba kijjulo oba nga bagambye ekijjulo obadde okiteekateeka bulungi, kyokka ogenda okukivaamu oddeyo ebweru olabe oba ebintu by'otereereza biteredde, ogenda okutuuka ebweru ng'ate buli ofukamira okusaba oyongera kufuna bizibu. Okitegedde? Kale tuleera kitegeeza okutereeza ensonga mu butereevu bwazo kye bakukubiriza. Katwagala tuwulire ekituntundu ekyokubiri tulabe obubaka bwo gye bweyongera. Ssebo, obubaka obwo bwennyini kubanga bwabadde buwanvuwanvu, nalooteddemu omukyala Mulangira yali atutambuzisa ensonga nene tukizuula nti bikolera ssente. Nalooteddemu namulose naye omukyala ono nabadde nyina bye mmubuuza, naze ne mubuuza kubanga yatugamba ensonga zikolera wuwo era yeegi yatambuliza ensonga naye twagenda okizuula nga tetomumanyi. Kati naze ne mubuuza Mulangira by'asomesa ng'ate gwe si by'otugamba tukole. Akati ekituntundu ekyo abantu bangi batambudde, abantu bangi bagenze ku bantu ab'enjawulo. Olina amugamba mulimu n'omuntu yaŋŋamba nti yagendako ewantu, olina amugamba nti nze Mulangira Jjuuko. Ate ne wabaawo oli yagamba nti ku mutimbagano kuno oba ku mitimbagano kuliko oli asobola okugamba omuntu nti mpa ssente nkukolere kino, nze Mulangira Jjuuko mumanyi, nkola wuwe biki. Tubeera ffenna tukola ffenna abantu ab'enjawulo. Era ninako ne lipooti omuzzukulu omu eyaŋŋamba nti baamuggyako ndowooza kakadde kamu n'ekitundu, oli ng'amugamba nti nkola naye tukola ffenna. Kale
nze yenze n'eddoboozi lyange lyange. Omuntu wabanga kituufu ng'ogambye nti ngenda kutambuza ensonga n'omusajja ono, nze nsuubira okuba nti buba bubuyabuya bwo, era nsuubira okuba nti nze oba omumanyi eddoboozi lyange oba olimanyi. Omuntu wakugamba nti yenze bibyo, omuntu wakugamba nti nkola naye bibyo, kubanga olubiri si lwobeera otuuseemu nti mwoli mu kutambuliza ensonga. Okuggyako obuyabuya bw'omuntu nti oli akugambye ngenda kukutambuliza ensonga, nti oba tukola ffenna oba tubeera wamu. Akati olubiri lubaawo nga lwekutte wamu era nga lumanyikiddwa nti lwe luno, era nga oluusi nange mwendi. Akati gwe oli akugambye nti yeffe bamu era tutudde mu kifo kimu. Abaffe omuntu obaako katambala ku maaso obutabuuza nti ate gwe nagiridde aliwa. Kale nno ebyo byammwe nze sibimanyi, okitegedde, sibimanyi. Kubanga ogambye nti oli akugamba nti ewuwe gyenkolera ensonga, kati bwubanga ewuwe gyakolera ensonga, lwaki ate tewamugamba nti weewa ndagaawo? Kitegedde, kale ebyo bibeera byammwe. Okitegedde, kale nno ako kansanyudde ako koyogeddeko. Weewaawo kati katugende mu maaso n'obubaka bwo. Kati kyava tugamba nze Mulangira Jjuuko simumanyi namumanya, nze gweyogerako simumanyi. Kati kwe kumugamba naye si gwe yatugamba ngu ate omumanyi ensonga yazikolerawo. Kyagamba agamba ate kale kwe gamba nali nimba naye nze simumanyi, munsonyiwe. Neyeekozaakoza bw'atyo. Kati mutima ne ngamba ekitegeeza ono omukazi yeekolera bwekolezi ssente. Kyava nsitukawo nga nina obusungu bungi ne ngenda nnyonnyole bannange. Weewaawo, kale ebyo byonna sirina nnyo kyenja kubyogerako kyamaanyi. Naye ng'era omuntu mu nsi tugambe nti bw'ova ewuwo ng'omusujja gukuluma n'oga nti ngenda mulago mu ddwaliro, ate n'osanga dokita mu kkubo n'akugamba nti, oba n'osanga omuntu yenna mu kkubo n'akuga nti nange nzijanjaba tugende mulago wuuli wali. Nsuubira okuba nti buba butamanyabwo, kubanga omuntu mu nsi baamuwa okwetegeerera, ate omuntu mu nsi baamuwa nti asobola okubuuza ekibuuzo. Ekiba kikugaana okubuuza ekibuuzo nti kati ye gw'oyogerako aliwa kiki? Okitegedde, kale nno abantu abasinga obungi bampa lipooti naye ate sibaddamu, nsanga oluusi guba gukusinga. Nabagamba nti tayimingi yo bwe beekugamba nti ngenda wa musawo e Nakaseke, wandibadde dayirekiti. Tayimingi yo bwe beekugamba nti ngenda wa musawo e Wakiso, wandibadde dayirekiti. Tayimingi yo bwe beekugamba nti ngenda wa Mulangira Jjuuko Munabuddu, wandibadde dayirekiti. Tayimingi yo bwe beekugamba nti ngenda wa musawo Enkoni, wandibadde dayirekiti, oba ngenda wa musawo Makindye, wandibadde dayirekiti. Kale no abantu abasinga gwe basinga. Abantu abasinga lwaki okkiriza omuntu okwogerera mu linnya ly'omulala ate n'okkiriza, ate bwe bamala okukubba ate ne weemulugunya n'oga nti oli yaŋŋamba mubeera mwenna mukola mwenna. Kale no omuntu obanga n'ekintu ekiri dayirekiti, ekkubo eriri dayirekiti, ebirowoozo ebiri dayirekiti ku kintu. Nabagamba ne w'obanga olina omusawo gw'oloota beera dayirekiti. Gwe ne woowulira ng'owulira Mulangira ayogera nnyo, asomesa nnyo, beera dayirekiti kwoyo gwo mutima gwo gw'olya gw'oyagala okugenda, kubeera dayirekiti. Okitegedde, kubanga ffenna ojja kusanga nti buli omu muntu mu nsi atambula n'agezaako, eno ne birema n'eri ne birema, kino n'akikola kiri. Kitegedde, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kale nno ebyo omusango ebiseera ebisinga oluusi gubasinga, ate bwe mumala okufuna obuzibu ate oluusi ne mwemulugunya ate ne tuwulira ennaku. Kale nno abantu abasinga mu nsi bangi abayiya embeera ey'enjawulo. Mulina okwegendereza, ensi erimu abantu nga ye oluusi ateegera ku mulala.
bitefaanaganako bwe bityo. Kale katuyongere n'obubaka butuwulire. Okuddamu ngaawo okulaba Mulangira ng'ate ndaba obadde nga tutambuzisa ensonga, obaddewo nga gwatulambika kati nga kiteka tumaze tumaliriza, naye nga tuli no ku mawanga gyendi n'oŋŋamba n'okuŋŋamba nze kebyini nti kati ensonga we zituuse ziringa eziwedde. Kyenva nkuddamu nti bweza jjajja. Kale kakati nze nsuubira okuba nti waliwo obubaka obumu bwe sitema nnyo nga naawe omuntu oyinamuko ku oba tukite tutya naawe ng'olinamu akatoola kusinza ku bubaka bwo jjajjaawo bamaze okukulaga, ate singa omuntu oluusi akubuzaabuza jjajjaawo asobola okumwanika era ng'obubaka bubadde ate naawunzika nga kuwadde ansa. Ebintu ebimu oluusi tubireka ne tutabibannyonnyola, naye nga naffe tuba tumanyi nti otegedde directionizi za jjajjaawo akwagalawa, ayagala otambulizeewo ensonga bintu ebifaanaganako bwe bityo. Kale nsuubira okuba nti otegedde bulungi obubaka bwo. Oliko ekitundutundu ky'amayembe ye piipiki gy'obadde otwala mu galagi okukanika, amayembe gakubanja ag'ekika agatali maluge. Olina okubeera omwegendereza, olina okutambuza ensonga ezo ez'abajjajjaabo. Oliko omuzimu nga gwasamiriranga amayembe, wabula okulaba gy'olaga n'okumanya gy'ova ne wa w'oyimiridde. Olina okuba omwegendereza okusinza ku kirooto ky'ofunye. Ensonga zo zisobola kutereera zitya? Bakubidde alo ne bakusongera ne bagamba nti ensonga zaffe tuzaagala bwe tuti, ono okitegedde. Kale nno olina kuba mugezi. Ffe mu ngeri y'okuba nti bwe tuba tusomesa tusobola kugamba muntu nti jangu ewange nsangibwa wano enamba y'essimu yeeno. Ebiseera ebisinga oluusi obubaka bwe mufuna oluusi tubaako ebimu bye tuleka, oluusi bakugambye nti gende wa Mulangira, naye nze sijja kukugamba nti bagambye jangu ewaffe. Sikikolangako ate sikyogerangako. N'olwekyo ffe bwe tukunnyonnyolako ebisaanidde, answers ezisinga tuzikulekera kubanga mulimu n'ebirooto ebimu ebibeera birabwa. Omwana omuto nga jjajjaawo akutemedde ekkubo, oluusi jjajjaawo atalaaze, atunudde, asengeze, naga nti ensonga zo zijja kuggwera Wakiso, era n'akuloosa n'atuddeyo ng'olaba yakutambuzisa ensonga. N'olwekyo nsuubira okuba nti otegedde bulungi. Ekitundu ekisinga okukusumbuwa kitundu kitudde nnyo mu mayembe, epikipiki eno. Bw'onooba otegedde ensonga za jjajjaawo ezo ezikwatagana ku mayembe ge wammwe ag'ekika agatali maluge, ojja kusobola okulaba gy'olaga yettaala eno. Naye kati olwaleero byewakakolako ne byewakozeeko tonnaba kumulisibwa, tonnaba kufuna kitangaala, tonnaba kulaba wa gy'olaga, okyali mu bbanga. So ng'obadde ozitambuza naye ng'ate oluvannyuma makisi oba okumaakingibwa kw'abajjajjaabo abakulaga nti ogezaako okutereeza ensonga ye tuleera eri, naye ate tuleera epaakingiddwa zigizaga. Era jjajjaawo n'abuuza nti ani atamanyi kupaakinga apaakinze bw'ati tuleera eno. N'olwekyo tuleera etegeeza kutereeza nsonga, tonnaba kutereeza nsonga mu butereevu bwazo. Obadde ogezaako, obadde otereezaako, naye ate ng'oluusi kiringa oli wanaga nti obuuse bbi ate n'olinnya mu nkali. Gwe mutwe gwa tuleera, ekyana kya tuleera biki nga bipaakingiddwa zigizaga. N'olwekyo katukusabire oba oli awo ojja kutambuza ensonga, bakulaze nga bakutambuzisizza ensonga nga oli akugambye nti kati ziwedde, noddamu nogaa nti bweza. Kitegeeza nti ensonga zenkya zisobola okutereezebwa, zisobola okutereera, zisobola okukulambikibwa n'ozituuka ku buwanguzi. Jjajjaawo bw'atyo bw'ayogedde. N'olwekyo kansubire nti otegedde bulungi obubaka bwo buno. Akukuume Isodde Neddunda Namugereka Kiwamirembe yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.